Namulindwa ofunye flaske no kubanga oli mwana wa mpisa omuwulize omuyonjo. Era bw'aba ave wakanga ajja ku ssomero otanda ey'okulya n'okunywa enjala ereme okumuluma. Baliowere ale. Baliowere ale. Abasomesa abamusomesa bayigirize mbaliowere okubala essaawa eno n'okugisoma asobole eno essaawa yiyo si ya taata si ya maama si ya baba naye yiyo kati abaana bange bali abaana benjagala ono wacha kumeka abaana bano bemulaba mu maaso gammwe Tasindika Children Ministry yeeyama okutandika okusasulira abaana bano school fees eza buli ttaamu n'ebyetaago eby'essomero okuggyako yunifoomu naye ebyetaago Agora vamos a ver.